Endobeso. Endobeso. Tata, wangi tata, uliote mnangi ugambo uote mkate wangi sigambo nwami chualabi ya gwenjogela na endoza sebo bampita kadima na maja na kabo gozo likubita femwe chintavuli chua muziki mutabizi bambi titi wabadotu gambe tukubileko nabagame mkubileko sebo meyanzita meyanze kukubileko amina sebo kakati ensonga yangi kwe mbanta andi kila tata mtuwale mtawana akati mukadde wangi gaba nabade nkunyonyoddemu omwana mutabani wange omulenzi omukulu ali bali nengeri gye bategeragana mu ngeri gye era nga bwe nakunyonyodde bakale baagalana ne mwannyina muganda wange ali n'omuwala akati nanga ate owange omulenzi ate bali mu kwagalana kati ensonga eyo mukadde wange kubisizza muzeyi kiwalabye wangi taata omwana bamuyita batyo omuwo omulenzi kawuma kawuma ate omuwala ate omuwala nakamatte bonna bakkobe kakati mawemukirano abaana balemeddwa okukitegeera tugezezaako okubanyonyola tubatuuzizza twasooka ne tubatuuza nze ne muto wange ne tubanyonyola ne tubagamba nekyo kyebuliko kikola kikyamu muhe manya mutya nti abaana baagalana mukadde wange awo eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba ate n'awali omukka tewabula ki muliro kakali n'olw'ensonga eyo tuli bantu bakulu era twalaba okweyisa obuuna omukwano agula kino ngulira kiri ebintu ebifaanagana bwe bityo nga kisuuse kuba omukwano guno ogwa bulijjo abaana ne tubatuuza nga bwe nkunyonyodde naye munnange kukakananga era kirabikanga ekiganye tubadde tukyawakalembereza nti babadde tebannaba kwefunisanga na mbuto okay owulidde kati mu mbeera eyo nendowooza nti oba tukyanguyire ng'ekizimba tekinnaba kusamba ddagala bamaze ebbanga ki nga baagalana ebbanga ddene owulidde era nkugambye nti tutuuzizza enkiiko olutali lumwe zitali bbiri bali myaka emeka bonga biigaana owulire bali myaka emeka omulenzi owange ayina emyaka 21 ate ono omulala mwana muto omuwala owulire emyaka 17 egy'omuwala naye nga ekiwala kigimubuuka maziba owulidde kakati oyagala tukole tutya kakati kadima wanyisebo nenama yange esebo nsaba munyambe munkubirire omulenzi oba n'omuwala essimu ensi bategeere ndabye kuwa n'oladeko enamba ey'omulenzi kuliko kawuma ye mutabani wo otyo yeyomulenzi wagala ensi bategeere kitaddeko wansi awo naye kubona gwe muba mukubira nze kyenjagala ensi ebategeeri oba owuliawo banawulira okuswala nibagamba ti kyetukola sikiki sikituufu kyemmanyi n'abawuliriza okusinzira ku birowoozo byona babawadde oba oliawo naayambibwa naye nfa nswala abantu bakkirira ku kyalo bakimanyi kuna tulina tetukyalina kitiibwa n'akatono okay katumukubireko twogereko naye katukubire omulenzi bwetabaako oba tukubire omuwala tulabe kuba omulenzi bwongambye nti ye mukulu woli ojja kuba onyambye kubanga omuwala twasala n'amagezi ne tumuddusako ku kyalo kuno atyangire ndoozi okuba nti bali kumpi omuzigo guliraanye nnyo omuliro katubaawule ne tuddusa omuwala ne tumutwala bayitayo jeza oba omanyiiyo ne tumutwala eyo naye era omulenzi yamunonoozaayo paka yabuliriza n'amanya era okukkakkana nga bajjemu nga baagalanye bwemubatuuza temufunyeemu kalungi tetulina kalungi era essuubi ndirina mu ggwe okay kale katukube tuva ku BFM ekintabuli ky'omuziki muzeeyi naye mugume tulabe omulenzi agamba atya oba omuwala agamba atya nkale sebo tuyanzanye tusiimye nnyo sebo tovaako ku biti owulirize kwendi
Kauma. Halo. Kauma. Wanji. Je bali ko sebo. Kae so nae je bali ko. Obula mbutambula butya. Eh ndi mulunji sebo. Bampita kadima na majere kabogozo oli kubita FM chinta buli cho muziki. Eh sebo. Kakati. Eh. Muzei wa badda tutumie. Eh. Atugamye nti mwayagala ne sister wo na yekauma che mukola chibi. Ne sister wange. Hey. Eh. Nga atugamye. Mwazeyo. Wanji. Mwazeyo kubiti. Atukubidde simu. Na tugamba tuogereko na mwe. Hei, lwachi mkule chintu echo. Na munsuwa alia kunsuwaze. Wanji? Na munsuwa alia kunsuwaze. Mugambe. Hei. Aja tukube. Wanji? Mugambe. Hmm. Na hati tulife na. Hei. Aja tukube. Muli mwe na mutia? Tulife. Mugambe. Tavu, nesima nyambu, sima nyambu, akubi kubi, FM. Eh? Yantu genda mama li ize moku wata tugende. Ha, ngude kamoto kakali mko isugunda. Simanyo wa singa mzoba zinchamu zifunye msoko. Oba, mwini mwejadu. Hey, hey, mwe. Mko ya chimu moto kala. Wago msadia uli atufutuse kwa kumau. Aha, katikuwe nyavu. Tengirio kajogendo kumpona, ngurufude kuntobu. Ono mvuka msinkanye mutu. Mbade ndikono mvuka na mkubire simu. Na kugambachi. Na ngamba, pakinze wali nga kugete Waffe. Kogwe. Nenzija. Hey, katibuwa zeno ukulachi. Navuge moto kana simbra. Navuge moto kana tuma njia kutuwala. Nemugamba kati ontuwala. Koye. Tugenda kukafaka lichia kali safe kunyumia mbu nyumia nawe. Hii, echitegeza mbade mewasena ye direct. Mbade sebasena ye direct. Laira. Aga katonda mkuru. Tachikoze kati mbade mkulachi. Just kanchi ite unga wakula romancing. Kati njaka lomburiri. Ono mbuka ya kusanga wakujo kwe gomba. Nga tugenda kuzike na nesi bako. Mbade muna bagana uba neda. Tula bagana. Ne mkulachi. Just ne tunyumia wati nenga seba kanga konai. Kakati njaka lomburiri amazima. Umsaja wenzijide afumutu semisindi. Abada akulachi. Abada nebaseko. What? Atia? What? Gwengo kolaji? Nganzi jemwe mpali. Kari kilabika wa yagala kuunza nisabiza niso mfudekana kato katingina kutawa kupolisi direct. Yambari ngezo tugende kasawazi njamba yale ngezo tugende. Nange nchitia. Kari chichotia. Wa mugenda tuteka kule dio. Iye ngabachi siku tuwala yo bude buno bugenze wakanya no kufajoli. Eh? Kari fulume mwono katugende kupole kupolisi. Tajangwe nsasira. Ngambi fuluma tugende. Tate tugende fena wali. Mhmm. Hautani so genda kunsongi. Zengkulabe mundeke. Aya basa.